oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sigaba mulishidi mwebale kulaba kosano okugoberera embozi zonna zitubira tubateredde wano ku lifestyle media mbatumeddeko yonna gye musinziira kati nonno abantu bangi nnyo babadde beebuuza oli agamba nti singa mba sinnatuuka kudda mu ggwanga erya Uganda nsobola okusindika emigugu gyange ne gituuka n'omulala ne yeebuuza ye bwemba ngenda okulinnya ennyonyi nnyinza ttambula na migugu gyenkana ki okusobola okwewala obutta leka bintu byange ku airport kati nonno bwe tutyo ne tusaba ne tugamba why nga we tweyama okujja okwokomya okuva ku kisaawe ky'ennyonyi entebo batusaddala yonna gye munaaba mulaga katuba updatinge ne ku nsonga ezo muleme kutuuka ku kisaawe bakulese ebintu abyosinga okwagala naawe ali eyo mu ggwanga yonna ng'oyagala sindika ebintu bya Uganda omanye oyinza kikola otya kale tolaba nti nakagenda bayamba era kagenda bagasa obisanga ku lifestyle media kati nonno omuntu yenayinayina ateekateeka okulinnya ennyonyi okomawo mu ggwanga erya Uganda obanga ogenda waliwo ebintu by'olina omumanya nti tebajja kukkiriza kukomawo nabyo by'ebintu ki ebyo by'otajja kukkirizibwa kukomawo nabyo mu ggwanga erya Uganda laita bw'obanga oli munywi wa sigala ng'era ggwe omunywa munwe ku munwe guno gwe kukoloeza omulala ky'oba omanya nti obwo bulayita bwe mukozesa sometimes okukuma sigala tebajja kukkiriza kuyingira nako ku kisaawe ky'ennyonyi oba okuyingira nabo mu nnyonyi awo nga tuvuddewo waliwo kye twandiyise ebibiriiti temulowooza nti ebibiriiti biri Uganda yokka naye walala gyebiri tojja kukkirizibwa kutambula nga oyina ebibiriiti era webakebera ne bamanya nti noyinamu ebibiriiti mwattu tebajja kukkiriza ekyo kyewale manya nti ŋŋenda naye ekibiriiti kankyerabire waliwo kye bayita eating fuel nabyo tebajja kukkiriza kutambula nabyo era ne paints tebajja kukkiriza tambula nazo wanoolwo kye bayita fire lighters nabyo tebajja kukkiriza kutambula nabyo ate ne breaching powder okifuna jjukira nti nno bino ebintu ebimu ebyerusa abantu n'oba n'ebyerusa ebyebizigo sometimes biina chemicals embi oshegera waliwo hydroquinone ne gundi awo endala macule ebisobola okwokya olususu lw'omuntu kale nabyo bajja kugaana okubiyisaawo wano obutwa si kuba nti weewa obutwa ku nnyonyi n'ofiira ku nnyonyi nga bannyiniyo tebategedde n'obutwa tebajja kukkiriza buyisaawo insecticides nabo kumbi bubanga butwa kuba osobola okunywa dyson mwattu n'ofa kale nabyo tebajja kukkiriza biyisaawo okitegera bulungi nnyo weed killers nabyo tojja biyisaawo bino simamu ngenda leeta gundi ate nzite ebintu mu birime ebyange bikibikibiki tebajja kukkiriza kubiyisaawo waliwo ne kye twandiyise babiyita batya live babiyita batya bino ebintu bye bakozesa okuba fireworks n'ebirala weebityo naye mwattu tebajja kukkiriza biyisaawo kati byaweya nti ebintu ebyo byonabyona bye nkusomedde okuli lighters eating fuels matches paints fire lighters breaching powder poison insecticides weed killers tebajja kukkiriza biyisa ku kisaawe kya nnyonyi era obo bipaakinga ng'ogamba kabino kanzireyo nabye Uganda manya nti ekyo tebajja kukkiriza nga basazeewo okukebera kati nonno emigugu abantu abasinga beebuuza lwaki ntuuse ku kisaawe ky'ennyonyi ne bapima kilo zanze nina okutwala ate n'ebintu byange ebisinga okwagala ne mbireka emabega yes obireka emabega ky'olina okumanya nti bwe bakugulira tiketi oba bw'ofuna tiketi kuliko kilo ze bayina okuwa oba okuwerako ku tiketi gy'oba oguze ebiseera ebimu katikangeze ku Ethiopian Airlines olaba nti nno mwandibaaga gy'olina okukwata basobola gikuwanga ya kilo musanvu nti ebintu byonna tutekamu yandibaaga bizito wa kilo musanvu oshegera bulungi nnyo sometimes ne bakuwa ne baaga bbiri naye nga buli baaga erina okubanga ezitowa era nga tesukka kilo 23 kifuna bulungi nnyo zezo baaga bbiri kitegeeza nti bw'oba olina ebintu ebiri excess my friend either bibeera byakusigala oba olina okubisasulira ate era nga buli kilo baba balina ogikukyajinga awo kati oba olina sasula excess money oba extra money
mweche chindu. Wachifune dadala bulungi. Kati baga zineno, tezina buwavu kusuka centimeters. Chikumi, atano muna na kwenye no mtu atambula. Wewe obudde omanyenti kati bannange eno baga kila abiri musatu. Mwemuli yonabe netaga. Neno, mwemuli yonabe netaga. Oshikira bulungi nyo. Zero maine mwadi baga. Oinabe otademu ebitandiki wako. Inamu pasipoti yo. Bichibi yonabe nabe nabe nabe. Ebyo kumpia ubeba inzo kusaba. Nobiteka mwadi baga. Jogero tamla na yo. Urusi naka sindika katunuko inzo kweya ambisa. Noma nyanti katizino baga bili. Nzirina. Era zizito wa kilo wakati wana na tano. Chifuna bulungi nyo. Katume manzirina. Sija tagana. Na kugamba mba atene etika bedi kava netika chino na chino na chini na chiri yeri ngambilita. Baja bikulesa. Okule kanga, ogenda sasulirezo kilo zoya gala okujana zo yugana. Chemanya kwa mkate gede. Ngezeza ku Ethiopian Airlines. Butia bwekula mwe chintu chayo. Na umanye erote gere. Intibaja kuwa baga yowereli. Oshagira bulungi nyo kilo musambu. Eyo nga yoyo otambula na yo. Irana bagi gena mwenye tuye kilo musambu. Nesebe webo aguga. Oshitagira. Then, osobola funa baga bili. Nga buli ya kilo abili musatu. Bozo wabakole detima na gamba haa. Muto ina choja kutwala. Na kubuki ngila tiketi nga tete giri kika. Muna ange. Unatuso nyo wabu urabi. Nenjo kila kwabu. Numutikile genjine boss wu nomukamati. Muna ange, gundi yange, nandia gede kula wende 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 wende. Asoboro kuwe mikuku nga jeweza kila na. Ngo gira na jwela na kumona je Uganda. Sina chindi kila tano. Ushe gira. Ngo kukawansa asatu. Chisi nzira tiket chi jova obu kizi. Na ye, ezo. Zoze na zo kile ndana. Ngatebili ku tiket. Jolina erao na juwayo. Baja kebira ntibaga bili. Ne andi bagemu katibi ne bilala byachi moto jabire kawao obase cho ngo ino sosura sene oso ugama katibi neno bisasuriye dola nkaga mitwala abiri mugumu atina basinzira ku kilo meka zibizitoa no maliriza ange ebintu obirisao mpoziko nga waliwo mukwano go gokomawo nayi nga bamuwadde kilo 5 aina mu kilo 2 no mukawa munango manyi tunakwataganya ko ya puti. Zino kilo zange, ahabili muendana, sagara zileka. Tu njagara nzikuwe, nga freight that is mutambulira kwemu. Nga ateme ibiyo mumanyi. Hey, noba to mumanyi nyo, musoro kubanga mwena mwena mweraba. Eranga mutambulira kunyonyeta, ye mu. Shigira bulungi nyo, ngomanyi toja kuje Uganda, omusinka ne mwemanyi. So mga munange, nze bampate kilo zangana, na ime kujenina ja kilo nkaga, kati mbade nsaba. Guno ogumu kugendereko mu bibyo oshegera bulungi nyo ogendera ko mu bibyo tutuke Kampala ojimpe ne wakubadera sinza chi supporting nnyo omuntu aize okubera mu nebintu ebitatigirikika naga amazi bayinza okunkwata nabyo kambi we gundi mwembu wa gundi nabisawo kabaka simakange kati biri mu engeri gere kuleka ngo omuntu omumanyi nakuyamba bwatu nawo batomumanyi munnanga omuntu akuyisawo ne drugs bichi no bi facinga no sanga obuzibo bw'amaanyi kansubire nti awa mutegedde obulungi nyo kati waliwo n'aba abantu oli n'agamba nti inze sinnamaliriza kudda oba sinnamaliriza contract yange njagala kuddayo manya sinnatuusa kuddayo naye njagala ebintu byange bisooke bikole ki abantu abasinga bakozesa nnyo enkola y'ennyonyi n'agamba nti kati haka nkozesa ennyonyi ebintu byange bituuke. Then nabalala bakoza shipping. Nengala wolaba. Nte nyonyi eba ya beyo kusina kukuchi ku shipping. Ushitakira. Choi no mayachiri chimu. Abantu abasinga bale medo kusindika ebintu mu ggwanga ya Uganda. One. Ngatuluma nyibutia. Uba inza kula mu bisindika. Echo kubili. Nga senti. Zebaba saba obiki liyalinga. No bisindika. Zisindika nebi ntuwebili. Oba zisinga nebi ntuwebili muunda biyagendo kusindika. Ogena sindika jampa masuka na bichi bilala. Nga uduke ene kampano sobigu ni mitu wala atano. Nyinga sendezo inu tekamu okusindike bie bintu. Zule za dele mitu wala unkaga nsambu kuchinana. Mwana wa mama, mwana wa tata. Toi ingina prosesi ya kusindika bintu. Kubabi jatuke Uganda lo uzente ogena kuje Uganda. Ojebu zobi picking. No. Elana watu nebitu kusache nyentebe. Baino gana nebakiri ya linga.
olinofuna yawo agent agenda okulondoola omugugu gwo oshegera oba kusabye 10 oba mmeka then wakufuna n'akubira eye namba eri oba gye wali gestalingayo ng'owaayo ebyo ebintu nti bannange ebintu byabi bigenda mu ggwanga erya Uganda naye nabisindikira mu mannya ga Muganda nga bamuyita gundi ne namba ye yesimu bagitawe bati such that nti wobisindika nebituuka ku kisaawe bajjako enamba yoyo ne bamukubira ne bamugamba munnange ebintu webitinawe bituuse ku search ennyonyi entebe temulowooza nti aba abantu alina kugenda ng'engalo nkalu okusisibinga yebi ebintu no alina okutuukayo ng'alina mu akasente oshegera akakiryalinga ebyo byonabyonabyonna ebintu ye ng'omuntu tasobola kujja ebyo bintu okuleka ng'afunye agent kampani gyeziri abagenda omuyambako okukiryalinga ebintu then ne bagabageininga mukaawo ne bakubalira mukaawo then n'ofuna omukisa n'osobola okukola ki okuleka ng'omuntu obaddeyo eyo mu ggwanga gy'okolera n'obeerawo ekiseera ekiwerako oshegera bulungi nnyo n'obeerawo ekiseera ekiwerako ne bamanya nti kati gwe toli musuubuzi obadde wagenda ku mirimu emirala emiki emitongole kitegeera that is w'okomawo omusolo gwo bayinza okuyamba ne batagukugyako ku ebyo ebintu by'ogenda kukola ki okuyingiza ne bamanya nti kati omusolo ku bino ebintu omuntu ono abadde eri emyaka 2-3-4 kitegeeza nti abadde gy'abeera wabanga gy'abeera tetujja mukyajinga musolo ku bintu byakola ki byakomyewo nabyo ulya bulungi nnyo hawo process awe bayinza okuyambira omusolo ne batakukyajinga ne wobanga si bwe kitebwe kiri nti osindika bisindika ebintu okibulira bulungi nnyo wakagenda wakamera ebbanga ttono nkubuulira amazima balina obivaluinga omusolo ne bamanya nti kati kiro kyaleese ne batandika ovaluinga bafuna valuwa n'abala nti kati bino oganomalizanga ebintu bitaddemu akadde kamu 200 ng'ebiri munda bizitowe 800 oshegera bulungi nnyo ate otandika ku process ebe egenda kwongera kulya kuba process iyo nayonayona olina bikolerako online n'omanya nti ofunye kampani kati nkoze bwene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 bwen
gender obedeceiving in Uganda ngali active ngiranga abitegera ngira mwetege fu kutambula ajatu okusawa ba mugamenti kati deno akowe kati deno akowe awulinga bimutame ayino kubera omugumenkiriza okusobola okwasaganya ebi ebintu kubanga matu tebibera byangu ngabo kirowoza kale kansubira ti information eina kye bakaseko mwina kye mujifunyemu ula bulungi nyo mwina baina kye mujifunyemu osoro gamba amu present sega wane manya ti je muli muyiga mukwata obulamu bwammwe bweyongera okubagondera nga mukola namwe abateekateeka okugenda mulabe mu manye eti n'entuuka eri bwe nti bwe nina okukola mwewale okuferebwa online nze mbabuulira online abantu baferirako nnyo abantu babbirako nnyo abantu so olina okwebeereramu omuntu byandikugambye nti bannange kola bwotinebwotinebwotinebwoti kiyitemu nkuyambako n'embikubuulirira ng'oli waneeno okitegeera ngenda kubukingira tiketi naye adibagayo ogenda yingira nga yakira asatu gweraba lifestyle oyige omanye nti omuntu ajja kulayini bweti nga ngamba bwati nebwati manyirawo nti omufere kale zesegamulishiti